Bano bebamu kwabo abakwatiddwa mu kikwekweto ekyakoleddwa na Matala ekisangibwa mu kibuga Mbale oluvannyuma lw'okwemulugunya olw'obumenyi bw'amateeka obweyongedde. Kigambibwa nti abamu basangiddwa n'emisokoto gy'enjaga, ebyuma ebiteeberezebwa okukuba abantu ku mitwe n'obusumeeni obugambibwa nti abamu bwe bakozesa okumenya amayumba. Twafuna amawulire okuva ku bantu baffe abatuwa amawulire, aba crime preventers ne ba crime intelligence officers, nti na Matala mu Aguba Seru mulimu obubbi. Bano kigambibwa nti bava ne mu district ezirinaanye Mbale omuli Tororo, Namtumba, Bukedea, Budaka, nti kwe kujja na Matala awali ennyumba eza Raisi. Abantu bano backgrounds zaabwe tezitegerekeka bulungi, tebalina byebogerako naye bagamba bava mu Aguba Seru. Kyokka we bagambiddwa okudda mu kaduukulu nga bamaze okwekenneenyezebwa, babadde beeremye nga bagamba nti babakutte mu bukyamu. Biri kitundu ng'ava kusiika Kyapati, ng'agenda waka ndikulosi mu luguudo, ng'enda waka nsulalinga kuwaayo ate mabega, ne bankwata, simanyi musango gwe bakoze ki gwe bankwatidde. Kati ndikutuuka wano ndikuwulira bali kunteekako emisango polisi kwe kwongeramu ku maanyi olwo ne balyoka bayingira. Kyokka nga baagala basimbibwe mu kkooti bavunaanibwe mu kifo ky'okukuumirwa ku poliisi.